Abasuubuzi mu katale ka Lugazi Central Market beekalakaasizza ne boogera abakulembeze baabwe amafuukuule ng'entabwe evudde ku kubasibira wabweru nga buli abadde ayagala okuyingira abadde amala kusasula ensimbi ezimubanjibwa. Abasuubuzi bategeezezza nti basalwako dda amasannyalaze nga kati ge bakozesa babbirira mabbirire ekintu eky'obulabe. Kubanga gana kiza amasannyalaze ne waya erina okusaavinga akatale yavaayo. Banenyeza aba town council okubasoloozaamu omudidi gw'ensimbi kyokka ne batabafaako ku mbeera embi gye bakoleramu omuli obujama n'ebirala ate nga neyakwasibwa ttenda ya katale aba council baalimu okumubalaga. Nti akolera town council ne waliwo olukiiko lubaakubako nga ne batumulaga nti yettendala kwekwekeramu town kiraka bwatwala ttenda n'aleeta kasule mu mukozi wa town kiraka. Kumbe tenda ya town kiraka. Beemulugunyizza ku kasule Abudu eyaweebwa ttenda emyaka 10 emabega nga kati bagamba nti bamukooye. Abasuubuzi bakoze effujjo ne baleeta kufulu ne bazongera ku za town council ezibadde zisibiddwa ku nzigi olwo ababadde mu katale ne basoberwa ekiwaliriza kansu okuggyako amakufulu gaayo n'abasuubuzi ne bajjako agaabwe. Abasuubuzi banenyezza ssentebe waabwe Alex Ssentongo okubalyangamu olukwe songa ye yabadde akulembeddemu akeediimo kano kyokka naye bino abyegaanyi bw'agambye nti alinda town clerk Joel Musisi abuulira abasuubuzi nnyini ttenda kyokka town clerk talabiseeko. Ebyongo bitadde ku bbali Abakatuliki beekasanga ti nga bakulembeddwamu Ssaabakristo waabwe Remigio Mukalazi, batonedde bakasawuli aba kampuni ya Samona ebirabo omubadde kimeme w'embuzi enkota z'amatooke n'ebirala nga babeebaza olw'okuba we bivuga mu kereziya okwali ennanga emizindaalo n'ebirala gye buvuddeko. Ekigambo ky'okwebaza kigamba weebale, weebalire ddala entasiima abula akolaajogera. Omugagga Kasawuli ayogeddeko n'omusasi waffe. Birooto byange ninamu sabanisi katonda akukula mu ssente nandi badde nzimba emizikiti 10 amakereziya 10 n'amakanisa 10. Mukasa Kivumbi ne Josephine Nakawunde bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.